abamu ku bawagizi ba Nabukenya abadde bajaganya oluvannyuma lw'omuntu waabwe okusunsulwa akakiiko k'ebyokulonda bawakanyiza ebiragiro bya poliisi ng'ene badde bakugira okujaganyiza wakati mu kibuga Luweero. Kino kiviiriddeko abantu okutandika okukanyugira poliisi amayinja naye bwetyo n'ebaanukuza n'amasasi. Wano abasobodde amagulu gabeeyimiridde. Embeera ewaliriza abamu ku babaka ba Paalamenti okuwanyisiganya ebisongovu ne poliisi. Ku mbeera ey'okugatta okusika omuguwa okwabaddewo ku makya wakati wa poliisi ne Dr. Kizza Besigye ng'ono yabadde agaaniddwa okuyisa ebivulu mu kibuga Luweero. Oluvannyuma Nabukenya n'abawagizi be bagondedde ebiragiro bya poliisi era abawagizi ne beeyongera okuwaga embeera esanyalaza ebyentambula okumala eddakiika eziweze. Bajaganyiza okuyita mu kibuga Luweero wakati mu kukyacanja nti omuntu waabwe yamaze dda okuwuta akalulu.